exposes a kudita plans etuba tulina na buli kimucho nda muhozi chaageza kokola era chovula abantu mukuru ntumu sindike bwo gwanga ageze ko kubanga abira nabakulembeze lokulaga banda Uganda kifana ye kitufu neba na Uganda bwagenda ne yesige vu tia tegera chiki yendula chichi abacha moto toresonga ne babagenze okuchali labe nyini bafuna ufuna yufana nyini oluvanga bageya nte yi ateka tukiona zaze kola chichi no chi bwali obadeka mu 7 ngo tunde jevundwe zize nenge jeyo buli gwo oliguza na linyanyambwa ata ne jifu ye gwo oliguza likwata mugalo na linyanyambwa ne olumalo digudi nyanyambwa ati aga jizize kati mutabano wojo waka musindika sofa yabade kone tanzi yabade kone Kenya recently neno zarabye engeri uhuru jambo zizamu ebyayo gedwanga avudde bimanyi tubimanyi kubanga otunda jiziziriza jifu boyagenze na itako de South Africa bifana tebina fumile South Africa ene yavudde nga chechim boyagenda mu Egypt ji yasomera na agole bamugoba irabaga kino kiba tuletende kuga ekintu kyotunda kifu ne muhozi project yenyi chiganya muri mukusasura bantu kutambuze kiki ne chikoraze chi chiganya tugenza mbasa. Ebigambo gambo biyama zo biyogera, omukuru ono, yo seri tiba hapuro tapasema mtono waka lechezi. Ngenda maso mninde ko. Na sindika, abasajia wiba tano biyesiga, banyi zoku banga toka unakuru wancha, batano du banyaru anda. Biba gendo kujano, okula gana aba wano, baso kuba kubwa antiba yi ganzi kenyini kabwa kogira. Na ye, njela kugamba anti, loya galiza mkachita hui, seri visinga luta nyoko. Kati njela kugamba mkuru, mkuru mana peneti. Teba kulianga sentezo na ichinusu. Mtiochai na choso ulo kunda moku mkura, one way into day. Exchange ji walio gendo kura, muunze. Na yo, walio gendo kuchusiriza muunze. Na oba abu kabaduka. Katika nchua galo kukula, utubali inze wano. Kwa watuka wano, nchaba nzo kwa wali nyechilo chaare kwa seti wazima wade. Information wazo jifuna. Uwele nakula profiling ya soka yu ndabu lichimu nchilina. Zonaziri set, set file zonaziri set. Sindi kana abanyalu wa ndabo. Antu wabela nevisa ndaku musamfu. Kukumi. Baje. Mbali inze. Tota wanabude. Eno second date pijiwa kuzi tuta wanesilize mituwaru nsafu. Sima nyo wana kuzita. Gendo nyobu tofe. Bobo ya Uganda ojikoye ngo uliye kutulide tuwoko yinza bafikote twalo ndabu tonba ndo chakinoza ari tojja kungana kuogera tojja njja kuogera mpaka nero munanzi kamunkebera nko bancha yogera echo marabisera mu bantu bagenda okogera ku internet njja kuogera mpaka nga internet nyini yajijeko ate nibona ajijeko tujja funa the wolf communication other wolf communication tuogere mukuru mana penetrate you copy sir mana penetrate you search babura tabasera mtano waka dalisi you copy buli kimunchi lina wano wede information nabazo jisasanya da yafuni dwada abantu bategere gwe sindike mbuzizo wano ujja kuli muziki memo si wala siri wala nyo omuloza buli mtu wa kuti wa motefa mote mutware. All right, awonno mvudde wo ngense mu maso ebadde security alert kusaidi yange ndabaga mu tagging ba pastor babere ku video yeno bonna ba pastor baganja babere ku video yeno kali ngense maso ngabe mwatu nudde ne mulaba onakulwe gulo mawuli ne benda ku ezibade ziisawo omusajja na bana basajja obo etegera bya lunaku chi simanyi mu 7 yaro za fetuli basiro nyo to the extent tutusubira kumanya ba agent be bana Uganda tebalina sete za kulya tebalina sete zigula mafuta zigula sabuni zigula chi ngana abasinga business bazigadde olokuba nti ayina ba agent be betuite bikabada ngamuno mundo mkuru kubaita bitatule bitatule ono aino luganda ku genet eranga business esingo bunji as kodya genet enakwezo omukuru ono yavayo na agamanti batwali bintu bye banka zibitwala banka size zitwala akakudyo kali kati bitatule ono sente za government za esingo bunji zibidwa bazimu wana izi investinga kati olokuba pressure ebayitidi deko bana basaje bagina mbaka ne bewola sente ne basinga ebizimbe bino nti banka lebe tuwale bizimbe bino tabana losi ila nebibuga mungela tuwa kinga sente ziyabba tamusobola zisanga kati unokuwa nti ya kubo mlaati batu lebizimbe bino wate babi tuunda neda banka lebe tuwala kubanga alie mbanyo ule simbi zari ya mazo kujayo okuoza mo kutukuza kati na kubo mlaanga baone baza nga kazanyo kwa wane banka leba blockers okuchite kama ule chupublishing nti aine banja ayakala wamusa sule teli yali banja banga na kubba yoseli tiba haburu utapasilo mtano waka jinsi ya leta mana penalty yoseli tiba haburu wa yenyini ne mchalama mama assassini jene tikemba bazi bara gide bank of Uganda etaina central etaina bank of governor
okuwa okunonya obukadde 10 obwa dola bazuwe mukuru butatuule ono mbu asobole okusasula amabanja agambanji wa mujukire bagabi bitatuule ye geneti era nga ne properties ono zisingiza bitatuule za geneti okulagira babanonye milioni 10 zino bwe bitatuule sente bagala kubanzi bwe bitatuule talina mubanja kubanga mukozi wa state era sente zino bagaba muyambi bazifune bazimuwe asoke ajeo amabanja agambanji wanenga mbazijukiza ono bitatuule yomu kuba agent ba Museveni abanga Rwanda bali mugwanga abali na sente zitalina alina esawa zino nga ne properties ezisinga obungi mu Buganda mu Uganda Kampala za musajja ono bulungi nnyo nenga mu disguise business akola za Museveni nyegeneti kembe bazimbwe bizabuza nga bafuka bana abanga bazo tutegera bana yoga tibana sente za kusasula school fees wa demere niye eno first family oba last family yasazeewo bakwate ensimbi baziwo mukulu ono bitatuule asobola kubanga asasula mabanja nenga bali mu kuongera kubba bubisereza mu musoro bavu waze guanga. Tugense mumaso kwetu. Eno message njagale gende mwena. Abasajja n'abakazi abali mu diaspora n'abali eka. Nzija nekula program ESAD mbumuli mbulange mengo. Mbula sade kusabili. Kula riba sisobode kuja nebaga sige na kuja. Mwalimu kitegedde konti obuvono obuddo bwa kabinja kabatuusi kabinja obinja kabantu akazizika wambe ensiga kazi tufutu balamu era nga lebakasanga okukulembeze obwenono kabusanzi kabusanyawo koleke nekeyimirizawo abatuusi bano ensibuko yabwe entuufu eva mu Ethiopia nejjanga etalantuka neyingira amawanga galiranyawo ne Congo neyingira Rwanda nesanga yabakutu n'abatwa ne babagizaako bayingira na kati bafuga mu myaka emikadde nnyo Rwanda yali efugibwa obwakabaka. Naye abatuusi bano batandika okulwanyisa obwakabaka bwonna obwali mu Rwanda era ne babusaanyaawo. Era n'abakulembeze ab'ennono abaali basigadde wabadduka bawanganka betuyita ba princes ne ba prince abaali badduka mawanga genjawulo balumbibwa ne baweebwa obutwa ne bafa eyo generation ezasaanawo obwakabaka bwa Rwanda ne bufa ne bugwawo naye nga bwaliyo kana kabinja kaba tusinga kachukula bwenzija nenkola video resane mbumuli mbulange mmengo mbamba gula maso mana penalty yoseri tiba haura utapasili mtani waka lechezi yomuku kabinja kari ya karo angisobu kulembezo wendo no Rwanda na kusanyao mana penalty kenyiri yarimu kuruanyisobu waka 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 Uganda busanyao ngakosa banya Rwanda bane kawe itamanya gechi Uganda no ulio musaji omukuru ngane nyalumbu yoko gina kusonga za Uganda Nenga tasula kumanya inzogera ko mukowechi yero akinzogera ko kanjira bategeza Rwanda ngatenda funa bukulembeze buno bo Twitter obwa government Rwanda yaina bakulembeze bayabe nnono era akabinja kaba tushika kasanya wakabaka buno ngakakoze sa abo benyine abali mwakabaka okulwanyisa bakabaka abo ne abasanya uno balumba kwa abali basabali basenguse no balumba jibali badukide ne batirayo nokutusa olwali onto bwakabaka bwasana wote buliwo Echikulwa chechimu, mana peneti, yosiriti bakuro, tapasada mtano waka lechezi chali mukora. Okusanya obu waka baka wana oboli mu Uganda. Nenga obukulu bwa yagara, mwemuli obu waka baka wabu ganda, obu, yabu sense la abulimu, nzenge zako kurana baganda abala. Mwemuli obu waka baka wabu nyolo, msajia watunga, luwakesalu wa valari ngako ya matamivu. Mwetugenda kuwalwe nzuluru, obu, yabu tura na bufuira na bufuira dumu, nebuzikira. Mwetugenda kuwatoru, ya ineki subuluzo chawu, ya manya chechi na akuru, manya chechi takuli kwe. Wabusoga ya mufude ludo cha kuzanyira ko kubanga ati yamanya program chiza atwala yo nezitali ntufu kati bodawo nobuza wachi njogera esonga zino kubanga nsinzira mbyafayo nti abasajja baserwa jokota okusinga banyirimu entanda baba vadanga bo balina kuwanyisa bwakabaka okujofuga ati basanga bwakabaka kiba kizibu nnyo mana penalty ne group ye okutwala ensi zaba